okumanya omubiri gwo endi ennungi ebyobulamu byonna n'embeera ennungi tula ntende ku program obulamu bwo. Kwaniriza mu program obulamu bwo amanya nze Dr. Kanyike Francis nga bulijjo omwanjuzi era omuteesiteesi ngobye bumale nakugamba dda nti obusonzi bubeera bundwisa. Gavumenti ya Uganda ng'eyita mu kitongole ky'ebyobulamu erina ennaku ez'ekimpatiira ze yakazaako Integrated Child Health Days. Kigambo n'ekyo kya lufuutifuuti naye nja kukusaba totya maasaawo. Nja kuba nkumenyeramenyeramu. Ennaku zino zibeerawo emyezi ebiri mu mwaka. Omwezi ogwa kafumulampawo oba gwe gw'omanyi nga Apuli ne omwezi ogwa mukulukusabitungotungo ogwa Oktoba ogwo gwe twakafundikira. Kati nga ekigendererwa eba n'enkola namutayika ey'okunnyikiza obubaka mpozi n'enkola ez'enjawulo ku ndwadde ezisobola okwewalika naddala nga tuyita mu kugema. Kakati naffe mu programu obulamu bwo leero ze tugenda okwogerako tetwagadde kubeera kasobeza nga ekiwalaata ky'embuzi. Ekiwalaata ky'embuzi okimanyi, ekiwalaata ky'embuzi bagamba mbu kirekerera omutwe ate ne kikwata amagulu oba olubuto lw'entumbwe bawanuza nti lulekerera okukwata maaso ne lukwata emabega. Kati nno tetwagadde kubeera kasobeza, twagadde tutambulire wamu n'ekitongole ky'ebyobulamu naffe tubeeke ettaffaali litussa nga tunyikiza enjiri ku nnaku zino. Mu studios nina abagenyi babiri ab'enjawulo. Nina Dr. Sabrina Kitaka, ono nno nga mukugu mu kujjanjaba abaana mpozi n'abavubuka ate nga musomesa mu bbanguliro ly'abasawo e Mulago Medical School. Mpozi nina ne Dr. Immaculate, ono ava mu kitongole ky'ebyobulamu era nga bulijjo ngenda kubasaba bababuuzeeko n'oluvannyuma tukiibe kiibe mpola mpola nagamba ebyaffe ku bulamu bwo bibeera bya mpola mpola. Dr. Sabrina, ndowooza kansookera eyo, buuza ku balabi baffe abalungi. Abalabi baffe abalungi, ndi musanyufu nnyo okujja wano mu studio eza UBC nga twogera ku byobulamu kubanga obulamu bwe bugagga. Nga Dr. Kanyike bwe yabannyonnyodde, ndi Dr. w'abaana omusawo omutendeke ate nga nsomesa ku ttendekero ekkulu e Makerere. Ndi musanyufu nnyo okubeera wano okwogera ku byobulamu, neeyanzizza nnyo ssebo. Weewaawo, omanyi bagamba nti ensisinkano teba ya lumu, enkejje amazzi egaleka mu nnyanja ate negasinkana mu luwombo. Dr. Sabrina, ono gwe mulaba yansomesa ebitontono by'emmanyi nange mu kujjanjaba abaana, so ndi musanyufu nti okkiriza okujja ku programu yaffe enganzi tubeeko ebyenjawulo ebitontono bye tusomesa eggwanga. Weebale kutufiisiza kadde. Mu bufu bwe bumu ne Dr. Immaculate njja kumusaba naye ababuuzeeko. Musibye mu abalabi baffe bampita Dr. Ampeire Immaculate, nkola mu kitongole ky'ebyobulamu nga mpeereza mu division ey'okugema gye twayitanga UNEPI. Okay. Gye nkolamu. Nsanyuse nnyo okubeera wano. Ntumira abazadde bonna ne bamaama banyiikira okugema abaana bammwe. Mwebale okukuuma eggwanga lyaffe. Weewaawo, ndowooza owulidde atumidde ku bamaama. Ate nange era mu bufu bwe bumu ndi musanyufu nti okkiriza n'ojja. Si kyangu okufuna omukugu oba omukungu okuva mu kitongole ky'ebyobulamu olw'ensonga tumanyi nti ensangi zino tuli mu kulwanagana ekirwadde kya COVID, so abakulu bano bali very very busy. Ndowooza ekigambo busy kyafuuka kya Luganda kubanga nnaku ezo manyi nze nkuba nnyo olwali. Ogenda n'oyogera ne jjajjaawo mubuuza nti onaasobola okukola nabadde nkusabye, n'akugamba mbadde nkyali bize. N'ekifuuka nti kiri ekigambo bize kiringa eky'Oluganda. So tuli bwasanyufu nti okkiriza n'ojja wadde nga mulina bize schedule mu kkooti n'otwegattako. Mpozi era ndi musanyufu nti oyogedde nti ova mu kitongole ekigema awo
Baganda bawanuza nti okugema ebiseera ebisinga kukira okujjanjaba. Ojjukira muzannyo gwa kanemu kana bbiri? Mwaguzanyako Dr. Sabrina muzannyo gwa kanemu. Nga ebiseera ebisinga kubaffe twa probability kale ne obunya nti Abaganda bava ddanga bagezi ebiseera ebisinga bw'otamanyanga waakutandikira. Wabalanga kanemu kana bbiri kafumba mwanyi katankokome gye kigwera malanga jja na paka wutuka ku weyagala okusooka naye. So Dr. Sabrina mu bufu bwe bumu. Nga tetunnaba kugenda kunnyonnyola biki bikolebwa ku nnaku zino eza Integrated Child Health Days. Mbadde nkusaba mu bimpimpi tuyite mu ndwadde zino ez'enjawulo. Mpozi obooli awo ezisobola okwewalibwa nga tuyita mu kugema. Nga bw'onsabye katulambulule endwadde ezisobola okugemebwa ate ne tutaakiriza abaana baleme zifuna. Okuddukana tukimanyi nti nno waliwo okugema okutaasa okuddukana naddala we tuwa abaana rotavirus vaccine oba polio vaccine ezo zonna zigema okuddukana. Ekiddukana ekyo kyekino ekibeera ekyamazzi ekitera okukwata abaana abato. Yes, okusinga ennyo abaana abakka wansi w'emyezi mwenda bamaama batera okujja ne bagamba omwana wange yatandise okuddukana. Otera okumubuuza okuddukana okwo kufaanana kutya nga kwa luzzi nnyo addukana nnyonnyonnyo ate oluusi n'asesema. Okuddukana okwo kubaamu n'omusujja naye nga ekisinga otutiisa nti okuddukana okwo omwana bwe yeeyongera okuddukana asobola okufa. Agwamu amazzi, agwamu omunnyo n'abeera nga muyi. Naye kati tukimanyi nti nno waliwo okugema kwa rotavirus okwaleetebwawo kumpi myaka ebiri emabega. So tuli basanyu nnyo nti nno waliwo okugema kati nga bwe wayogedde okugema kusinga ki okujjanjaba. So ne Lubyamira tumugema kati. Lubyamira ne Mulalama tumugema ne n'akafuba tukagema ne tetanus naye tumugema. Tetanus kye bayita naye Mulalama naye akwata ebinywane n'obusimu n'abeera ng'abirwaza. Nendoza tetanus ye mumulwanyeko nnyo ensangi zino tetukyamulaba nnyo. Naye mwana wattu nno tukyalaba tetanus. Tulabye abaana abawere abajja nga balina tetanus nga bamaama tebagenda kola ki kunywa ddagala nga bali mbuto. So ne bamisinga chance eyo abaana ne bakwatibwa obulwadde obwo. Mu kugema kuno tuteekamu ne n'okugema nga bwe twayogedde kafuba n'okujjanjaba ebigenge. Kakati ebigenga ngenda kuli ekimuli obono yanaakinziramu ava mu department y'okugema. Ennaku ezo onansonyiwa nvuddeko katono ku mulamwa. Twayitanga mu Kampala ku streets zijjukira twayitanga Kampala Road waabeerangawo abasajja abatuddaawo nga balina engalo ez'ebikuggu ebyo ndowooza bye bayita ebigenge. Naye ensangi zino sikyabalaba abantu abo baalagawa mwabagema bonna ne bawona. Ekyo kyekiraga nti okugema kukola engeri gye tutalaba nti si kyangu kusanga omwana kati ng'ali wansi w'emyaka asatu nga mulema rapolio oba n'ekyo tukyalina abakulu abagenda baliyo naye kati okugema kwe tukoze emyaka asatu emabega kulaga nti okugema kukola era kutangira endwadde. Tetukyalaba si bangi nti bajja bafuna ebigenge wadde TB ekyaliyo kubanga endwadde ekwata omuntu alina obunafu mu mubiri gwe w'obusirikale asobola okufuna TB. Tugeze ng'obukuumi bwe obumuyamba okubeera omulamu bukendeddemu tugeze nga bannaffe ababeera n'endwadde ya mukenenya oba abalina endwadde za kansa. Naye nga njaba wa credit mwe nga abafubutuka mu kitongole ky'amazima nti nze bwe nakulira twalabanga nnyo wali wembadde ababeera ku street nga basabiriza babeeranga n'ebigenge naye ekyamazima nti ennaku zino sikyakola ki sikyabalaba. Waliyo endwadde endala Dr. Sabrina zetuleseeyo mu bufu obwo? Waliwo endwadde endala zetubadde tuleseeyo ng'okugema HPV kwe tugema abaana abali wakati w'emyaka 10-13 we bakula ne batafuna
kikokolo w'omumwa gwa nabaana. N'ekirala mu nnaku zino. Kansa w'omumwa gwa nabaana. Wetugenda tugema, tutaakiriza endwadde endala. Katugambe nga okuziba amaaso, tukimanyi nti nno vitamin A. Gwe tutera okujja mu carrots. Ekiriibwa kye bayita carrots. Nti kitaasa abantu okuziba amaaso. Naye ate oluusi abamu tebasobola kufuna carrots ezo oba okufuna ebintu ebiriibwa. So tutera okubatonyezaamu ka vitamin A mu kamwa ne basobola okuba nga balina vitamin A amala. Ekirala tukebera anemia oba ne tuwa abantu abo abatalina musaayi gumala baleme kulwala nnyo ki anemia. Naye ate nga tukimanyi nti anemia atera okuleetebwa obuwuka obubeera munda mu lubuto kye tuyita hookworm. So n'okuwa eddagala abantu mu kikungu ne tubawa mebendazo oba albendazo okulaba nti nno bagwamu obuwuka obwo nakyo kijja kukolebwa. Oyogera ku buwuka obwo nzijjukiza bwe twali tukula, omanyi nze ebiseera ebisinga nva nnyo ku mulamwa ne nkujjukiza bwe twali tukula twaziyitanga nfaana ebiwuka ebyo byabanga ebyeru nga biwanvu nnyo kwe ga byabanga bingi, omanyi ebiseera ebyo ndowooza awagendebwa oba awakyamibwa oba kale katukiyita ebula trends tebwali nga bungi. Twalina nga abaana nga ebiseera ebisinga weesanga nga bateeka obubi we basanze. Kati mwabangamu ebiki ebiwuka ebizijjukira? Twasomanga n'abaana mu kibiina nga abamu obuyinza n'okumuggyamu ekiwuka nga kivuddemu. Naye ndowooza wasomera nategedde nja kumbuza abantu kugamba byeraliikirizaamu ginasomera nategedde nja kumbuza kirungi nnyo nti nno ennaku zino kansuubire tebikyalabika naye kyenneewuunya nti obaosomero ko kakyalirako kakyaliyo bannange kambasabe ngende nnyo ku lwendo lw'amazzi mpumulemu kubanga Dr. Sabrina ndi bubi tovaawo.